Oluvannyuma lw'eyali Ssaabaminisita Apolomigitoni Obote okulumba olubiri lwa Muteesa olw'e Mengo n'aluwamba amajje gaalweddiza ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwa May 1966 era bwe gatyo ne galufuula enkambi yaago wabula gavumenti ya NRA bwe yawamba obukulembeze mu mwaka gwa 1986 yanunula ebintu bingi nnyo ebyali byatwalibwa balusibira mu bbwa era wano ne bagifuula gavumenti y'abantu ni babakaza kabanunuzi kubanga ebintu bya Buganda bingi nnyo byanunula omwali n'olubiri olw'e Mengo amajje ga gavumenti gabeera mu lubiri luno okumalira ddala akaseera anti buli mukulembeze yajjanga yali tasobola kuluwaayo olw'ensonga nti n'obwakabaka bwali buweereddwa nga tebukyaliwo kale lino ne lifuuka eddundiro ly'amajje amajje gabeera mu lubiri luno okutuusiza ddala ennaku z'omwezi nga 19 omwezi ogwa December omwaka gwa 1997 gavumenti ya Pulezidenti Museveni ya NRA National Resistance Army bwe yeevaamu n'ewaayo olubiri luno era bwe lutwe ne lukwasibwa Buganda mu butongole oluvannyuma lw'amajje okulwewaŋŋamyamu okumalira ddala emyaka 30 munnange olunaku olwo lwakyanga ennaku endala naye nga luno mwana tulwali lwa njawulo namungi w'omuntu yakeera kweyiwa mu lubiri luno olw'e Mengo okujaguza olwa Buganda okugiddiza amakula gaayo obudde bugenda okukya ng'omuntu talina w'ayisa kigere olwa namungi w'omuntu eyalinga munyeera nga yeeyiyedda mu lubiri wana abagenyi abayite omwali abakungu okuva mu gavumenti eya wakati baatandika okutuuka wakati mu mbuutu eyali esindogoma ngaladdu okumanya omukolo guno gwali gwa Simba gwetabwako abakungu okuva mu gavumenti ya Beene gavumenti eya wakati kona abo bakyeruppe abaava emitala w'amayanja okubeerawo ng'abajulirwa ku lunaku luno olw'ebyafaayo luleme kubanyumizibwa bunyumizibwa bannamajje baaliwo mu bungi okukakasiza ddala nti babakunkumudde omukono mu kibya era nga n'ebyokwerinda byali binywezeddwa anti olubiri baali balutwala nga luddayo eri Buganda kubanga amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde embeera yo yali yansacca era nga toyinza kugamba nti abantu beebowa kubanga ne kwaye ez'enjawulo zaaliwo nnyo nga zirya mu ndago omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga yaliko ebiseera ebyo spesiyo za Wandira Kazibwe ono nga ye vice president omukazi eyasookera ddala ku ssemazinga wa Afrika yatuuka era nga bangi baasanyuka nnyo okumulaba naddala abakyala kubanga yali kyakulabirako ky'amaanyi nnyo gye bali munnange z'olaga omulungi tezirwa akaseera mulindwa kaatuuka empologoma ya Buganda cyucu lukoma nanta wetwa savu lya Buganda fumuli bongera mu bwengula bwatyo yalabikako eri Obuganda wammagwe abaganda ne bafessanyu Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri yayingirawo wakati mu nduulu ey'olulekereke eyawerekerwa embuutu ssaako n'emizira egy'omujjirano cyucu yajjira mu mmotoka embikkule giyite open roof nga nzirugavu nga bw'awuubira ku nnamungi w'omuntu eyali agamwegese ng'ayambadde egganduula y'emmyufu eno ng'ewundiddwako amajolobera aga zaabu mu maaso yatwalibwa bukolokolo paka ku Namulondo era ekitiibwa kya Buganda ne kikwajja ekyamazima kyabulwa omukombi ku olwo anti ebiduduza byali bya muggundo omwali embuutu kossa n'ababiibi abaatendekeddwa obulungi nga banyeenya ku galiba enjole okwaniriza empalabwa mu kaseera mpawekaga
omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ononga ye yali omugenyi omukulu ku mukolo ogwo naye yatuuka wakati mu kuyisa ebivvulu. Wano saabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda yaliko ebiseera ebyo kitaffe mu Katonda Mpalanyi Nkoyoyo nga kati mugenzi yasabira omukolo guno n'aguwongayo eri omukama era ne gugenda bukwakku. Saabasajja Kabaka mu kwogerako eri abantu be yagamba nti kibadde kituluma nnyo okulaba ng'amakula gaffe gali mu mikono emikyamu era tubadde n'enteeseganya ez'omuggundo okulaba nga batuddiza olubiri lwaffe weewaawo nga waliwo ababadde tebakyagala era nga kibadde kibawunyira zziizi okutuddiza olubiri lwaffe kituwadde essanyu n'okutunaazaako amaziga wamu n'okuzza ekitiibwa kyaffe ng'Abaganda olw'ebyafaayo by'olubiri luno. Olunaku luno lukulu nnyo era lwa byafaayo si mu Buganda yokka wabula ne mu Uganda yonna okutwalira awamu. Okutuuka mu 1966 Uganda yonna yali mu ddembe nga ntebenkevu nga temuli ntalo ng'ekulaakulana era ng'abantu bali mu kwesiima ne mu ddembe. Omwami Kirumira ono nga ye yali ssentebe w'olukiiko oluteesiteesi olw'omukolo guno yagamba nti olubiri luno lulina okuddaabirizibwa bulungi nnyo lukulaakulanyizibwe lutuuke ku mutendera ogw'ebifo binnaggwano nga 5-star hotel era nga yagala lubeere nga lwe lusinga mu Africa. Kale na bwekityo okuyooyoota olubiri luno kwatandika mbagirawo mu mwaka gwa 1999 okutuukira ddala mu mwaka gwa 2011. Omukolo guno gwali makunale ng'entanda okuli ekibya era ng'ebyakozesebwa byonna byebyo ebyali eby'ebbeeyi ebiseera ebyo nga n'ekidaala ekyazimbibwa kyali kya miti. Bw'otalaba ensangi zino okuleeta ziweema ez'omulembe ne zitimbibwa bulungi nnyo ne ziteekebwako amajolobera wamma ggwe ng'olowooza oli mu ggulu. Naye ng'ekituufu kiri nti ebirwa byerabirwa naye n'olunaku gavumenti ya Pulezidenti Museveni lwe yaddiza Buganda olubiri lw'e Mengo lunajjukirwanga ebirwa byerabirwa naye n'olunaku gavumenti ya Pulezidenti Museveni lwe yazzaayo olubiri lw'e Mengo eri Ssaabasajja lunajjukirwanga.